nagamba mayembe gasuze gatugabawa ngenebwe mukuza mwali naye sayogera jegava abatuze bomuzone yekikube mperere mugomboleka wempo okutabuka nebe kubiro mulanku LC ne kupolisi kayanya kivude kulana nabasoibe musoko kumale banga balumi ebintu bitategerika nebali miso kwebaka ekiro bali wana bamusoki abakachiko ebatuze nebatandika okulumiriza ngawe batamanyi ane abasindikire byawonge kino kinyiza abakachika zone yekikubo ngabalango kuno nelinya lya mulirwana wawe ayina mayembe lakabo munoneka kene katugabawo mocha no kamati chakala kwekwa samukazi kwe yali ayenyokereza akabane nenzijukira kuba mama nulu bwe yatuyita netuwuliriza yakolola kuba neri mu statement yagamba akabane kamuingira nakolola ate nga wagamba bwe yasuta bikesi nga bira mukubira kabiri mwa mayembe nazo machasa 18 neso asumana ngira ngamba mama yikiri kaleka na mukaza kwe kwaka na mchimuto anakuwacho wachira banga abatuze olabye nga abakachiko batabuse kwe kukoola omu kubatemya ku batuze nga ebyawongo bya muliwana wawe bibasuza ku bunkenke nga kintu kintuka omutangaanzi gweddemu amaanyi owulira omutangaanzi gweddemu amaanyi naku kintu kiki nenkongole mukyala wange nemugamba omanyi nyamatuzibuebiki kirabika waliwo olukindumu muliraano olunyonyodde Bukedde TV abakachiko ekunoonya musoke mu buli kanyomero nga batandikidde wamulamumwe empereru wabula bwe batamusanzeeyo kwe kwolekera poliisi kanya gye basanze musoke ne bamuzza ku kyalo bamalirize ensonga ze musoke asoose kwewozaako nga lulira nawe bamwogerako ebyakalebule n'ategeeza abasirikale ngawe bakubye eddirisa ly'ennyumba ye ekyamwaliza okugenda ku poliisi sebo tewannumbye tewannumbye tewantayiza mu geeti tewannindidde ku mulyango balirwana bamusiki bamulumiriza okufuwa ng'emmindi n'okunyokeza ng'eddagala mu matumi budde nga kwagasi n'okunyenya ensaasi era wenna gye ne baŋŋamba nkubuulire tubadde tukyali kyakunyokeza ddagala na kufuuwa mmindi n'ensaasi ekoze eki akiikiridde nandirodi w'ennyumba abadde awaliriza musuki abatuuze kwe kutabuka olwo poliisi ne waliriza musuki okugulawo ennyumba ye banoonyemu ebintu byayise ebyawongo baliraana ne bamulanga okubaleetera ku mizigo kubamaze ebbanga siri musawo muganda simanyi oba gayina oba tagayina naye ngaekituufu kiri nti bwe baamala okufuna erinnya lye nti mayembe kyatabuka nekisaculatinga yasikira amayembe ga kitaawe ono atulimba mbuniki nemu ngayina emyaka 13 ng'amayembe yagasikira busikizi lwaki okuyolumbe lwali lukumyeko wanu poliisi n'abakakiiko baziza ennyumba ya musiko wabula nga tebalina kye basanzeeyo naye ng'abatuzi bakiremirako nti munnaabwe alina ebintu ebibazuukusa ekiro nga biva muzigo gwe nga maza mubuulya ennumba gyebimukolaki yebinnumbamu n'ekintu nsuzaako nnyo essimu olw'ensonga ng'anjagala mpuya ekintu ekikuba mu bintu ekyefuulanga omusota naye ngamba mumutekako mulimu omusota bwe nanyumizaako munnanga omukyala wamu yaŋŋamba mama nuutolimbye naffe ewaffe lwaki otwefuulira omuntu eyetunyonyola nnyini linnya nti erinnya yalijja ku kitaawe ye yasikira amayembe ge saawa eno otulimba otya ngamanya abatuuze olw'okuweera okutuusa ku musoko obulabe agadde ennyumba ye n'agenda okunoonya ennyumba endala mwana dda omwami tetukwagala ku nyumba fena tuveeko ye tumuleke ku nyumba fayina ate tujja kukigumiikiriza ekyo Mutebi Sulaiman yakusakidde guli eno ku lwa Bukedde TV.